kutwala abaana okuva ku myaka esatu okutuuka ku 12 nga tuba ne puroguramu zibuli lunaku olweggulo ku wiikendi ne mu holiday omuzadde leeta omwana wo ayige omupiira basketball okuwuga gymnastics oyagala ayige ki kufumba keki carpentry computer coding oba okuzimba robots leeta omwana wo ayige okulimira mu kibuga urban farming performing arts nazo tuzisomesa wamu ne ballet dancing Twin Brook Sports Academy, edukanyizibwa Twin Brook Schools Kitezi Kasangati Town Council. Essimu yaffe eri noti musanvu noti emu, 885, 877. Twin Brook Sports Academy and Skilling Center, preparing learners for life. Rachel! The Queen Cobra, the password of the money, the original no spare parts, the 11th commandment, the question and the answer. Of course, manyo yagala sente naye nange sina. Ah no, sente sikikulu. Enaku zino momo and sorting anytime. In fact, mwanyinazi, nawe kan sorting. Really? Nkuwereze ndagire yokufuna loni ku momo. Nze wendi kululuo. Mpako mujepsi. Kubwa itagaloni, oina MTN Momo. We sortinge. Kuzisa Momo app, omanyika star, emomo kagatano star, tano hash. Okufuna loni ya mango. Londa koloni ya kukolida. Okufamu loni zebi kevye nja ulo. Eziva mwana febe tukole gana na vo. Nga tuli wa muu, te wali chituli ma. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد تباني رزا مننا أبراي بفي أبول تيم قد سلام تي في ورناكو الواليرو مميزو قنوغو اجتيب ومميزو رمضان سونغا تيرا tuongelo kubaniriza mu programu ya fenu manya enzikiriza yu mubusilamu muhuno budde sawa 10 buli lwa kutano ebeguse mutongelo kubira tochi okutunulira okulaba enzikiriza yaffe ey'obusilamu mu bugazi mu bintu ebyenjawulo annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam byatujira nabyo nebyo Allah byatutegeeza mu Qur'an tusobola okuwangala mu dunia muno nga tuli mu mbeera Allah jasingo okwagala ngate tetususse komo mu mateka ga Allah ngate tusobodde okuganyirwa mu ebyo birungi Allah byatutekeka mu dunia muno omwanjizo program ya mwe lero ndiyo mu program mu studio muganda wa Sheikh Bashir Sentam muganda wa Sheikh Ali Simbe tasobodde kuba na fe oleo buvunanyizwa wenjawulo obwa umma y'obusilamu twangala okwaniriza yakatwega tako munnabali abatumbudde olutimbero nabatuddeko abatasobola kubeera nga musuba programu eno abagoberezi namu abapya bakatwega ttaka abakajimanya tongera okubategeeza nti buno budde tuba tutunulya nzikiriza yaffe mu busiramu olunaku olwaleero ensi yonna tewali kubuusabuusa eri mu kweteekerateekera kumalako omwezi gwa Ramadhan abantu abasinga obungi banyiikaavu olw'okuba nti mukwano gwabwe omugenyi waabwe Allah ali mumubatwalako atera echa era wechandi badde mu mutima gw'omukkiriza omujjuvu basahaba ba mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam begomba nnyo Ramadhani ebere ya mwaka mulamba ne Allah ti yasobola kukikola watyo yasarawo Ramadhani ebere ya kaseera katono nakumbale bubazi ya chimpita mu lujja egende omuntu asobola okwebalabala n'okutambulira kwebyo byayize mu Ramadhani nsubira nze nawe atulaba oba ndaba tuli fenna uchwe tuli kumbera ya kwebalabala Ramadhani jiganyiddwa muchi kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatulaga mu Qur'an na gamba walitukumilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun Allah yategeza mu aye yonga ayogera ku Idi al-Fitri nga ayogera ku kufundikira ko mwezi gwa Ramadhani
Allah nagamba yenna Allah gwawadde ekyengera ekyokumalako omwezi gwa Ramadhan, walitukabbirullah, beera ng'oleeta takbiira, beera nga Allah omutendereza, Allah omugulumiza n'ebigambo bya takbiira nti Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka gye biggweerayo ku nkomerero. Akabonero akalaga nti oli musanyufu kwekyo Allah kyakubadde ekyokumalako omwezi gwa Ramadhan. Bangi twatandika nabo omwezi naye tebasobodde kugumalako, tusobola otutuuka ku lunaku lwaleero nga bali wansi wa ttaka. Abalala tebali wansi wa ttaka naye bali mu kkomera, abalala tebali mu kkomera naye bali ku bitanda, abalala balira ku nsiko, abalala bali mu mbeera ez'enjawulo. Naye gw'osobodde okubeera ng'otuuse ku lunaku olwaleero oba nnaku ebula mbale bubazi okubeera tutuuka ku lunaku lwa Idi, kuba tusuubira nti Idi esobola okubirawo ku lwokubiri lwa wiiki ejja oba ku lwokusatu biiznillahi subhanahu wataala. Abaffe enzikiriza yaffe y'obusiraamu eyogera etya ku Idi? Ku musiraamu omukubeera nga aganyirwa mu ebyo ebirungi Allah subhanahu wataala byateeka ku umma eno, Allah yatugamba kul bifadulillahi wa birahmatihi fabidhalika faliyafrahu, bategeezo bagambe ku lw'ebirungi Allah subhanahu wataala byabawadde n'okulw'okusaasira kwe Allah, musanyukwe olw'okuba nti Allah batuusizza ku kkula eryo. Nekiraga nti enzikiriza yaffe y'obusiraamu etugamba okusanyuka faliyafrahu, okubanga tusanyuka, okubanga olimu abo Allah batuusizza ku nkomero y'omwezi gwa Ramadhan. Naye ng'enzikiriza yaffe yatuteerawo biki bye tuyina okumanya nga tusanyuka, nekiraga nti enzikiriza yaffe y'obusiraamu mulimu amasanyu. Enzikiriza yaffe y'obusiraamu mulimu okusanyuka, mu nzikiriza yaffe y'obusiraamu mulimu okugolola ku bwongo ne ku maaso ne ku matu ne mu mbeera ng'obujulizi tugenda okubulaba okuva ku mutume waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliyo abantu abalowooza nti mu busiraamu tuli mu kkomera olwa hadithi etera okutambuzibwa gye batera tutegeeza nti adduniya sijinu almuminu, nti edduniya kkomera lya mukkiriza. Yes, ekyo kituufu, edduniya kkomera lya mukkiriza, naye si lye kkomera abamu nga lye bategeera, kubanga otujja n'okuba ekifaananyi ekkomera buli omu omuntu ly'omanyi prison. Tembeera mu masanyu mu makomera naddala gaffe ag'Abafirika, naye ate mu makomera g'abantu abeeru ojja kwesiŋŋana nga mubaamu ate amasanyu, omuntu afuna ku budde akasamba akapiira, omuntu afuna ku budde obuzannya volleyball, ninga amu n'ekyo ng'ali mu kkomera, omuntu asobola okulya byayagala amu n'ekyo ng'ali mu kkomera mu makomera g'abazungu, kati bo baliko bali advanced nnyo kuffe, batuliko waggulu, batuliko mu maaso. Kati omuntu wajja n'akuba kifaananyi ky'ekkomera ly'Abafirika nti mu kkomera ly'Abafirika mubaamu kulimisa bantu, abantu bafuula baddu, abantu bakuba miggo, wajja n'asoma hadithi eyo nti adduniya sijinul mu'min, edduniya kkomera lya mukkiriza, ekifaananyi kyasika afuna kini eky'omukkomera eryaffe y'Abafirika. Saati obusiraamu siwe buli. Yes, tukkiriza ffenna abakkiriza abasiraamu nti edduniya eno kkomera lyaffe, naye si lye kkomera omuntu lyamanyi. Twala tulabe abaffe ddala ekkomera ly'obusiraamu lino edduniya nabbi yalinnyonnyola atya sallallahu alaihi wasallama, nga twagala okuba tooki ku nzikiriza yaffe eri olunaku lwa Idi. Abaffe mu lunaku lwa Idi omukkiriza we yandibaze okubeera nga saala salaatu al Idi yandigenze mu makaage ne yeebaka bwebasi. Abaffe ku lunaku lwa Idi omuntu yandibadde olunaku olwalumalako atya? Enzikiriza yaffe y'obusiraamu biki byetugamba bituyina okukola nga tubikolera wansi w'obukkiriza nti ekyo nti w'oba okikoze ku lunaku lwa Idi obali bantu oli mukkiriza, era obali bantu ogoberedde Quran, era obali bantu ogoberedde mutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baganda baffe abasiraamu bangi beetaavu bakumanya nsonga ezo. Abaffe abali mu byalo, abali mu bibuga, abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo, kubanga abantu abamu batuka n'okubuuza nga ddala mu busiraamu temuli musanyu, ddala mu busiraamu n'obeera ku lunaku lwa Idi ng'olinga ali ku lunaku lw'okufiirwa, n'obeera ku lunaku lwa Idi naye nga tolina ssanyu, oyinza ddulagira. Abantu bangi beebuuza ebibuuzo ebyo naye nga babibuuza abawalimu baabwe, abawalimu tubeebaza, mukoze omulimu ogugezaako okutangaaza abantu n'okubalaga ensanyuka yaabwe n'enzikiriza yaabwe mu busiraamu gye balina okuba nabo ku lunaku lwa Idi, n'okubeera ng'abantu bamanya ekkomera liruwa nabbi lye yategeeza sallallahu alaihi wasallama.
onako rwalero twagala okole tulobujulizi okuva ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngobujulizi buno njagala obusoka bwogerwa na mchara wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aitwa Aisha radhiyallahu anha ngaye mchara yasingo kubo muto ennyo mu bachara ba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubanga bachara Nabi byaina emyaka jali jigenderedde genderedde muko Naati Aisha yayingira obufumbo eri Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngemyaka ja kivubuka nnyo kata ategeze ebintu bino nganda mwe mugenda okubiwulirako en hadithi obujulizi buno buli mu Bukhari ne Muslim ne Nasa'i ne Ahmad Aisha radhiyallahu anha ategeza lumu nakra Eid قالت اذا دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي جاريتان تغنياني بغناء بعث نبي يينغرا جندي ورناكرمو لاينكر عيد يسينانا نينابا ولا بيندي سمو مكاغي ابا ولا ابو بالي با ولا بتو نبي بسينانا بايمبا بايمبرا مكاغا النبي محمد صلى الله عليه وسلم bayimbira mwe enyimba za Bu'ath. Bu'ath nno oluyimba lwali luyimbibwa ku lunaku owali wakati w'entalo wakati wa Banu Ausi ne Banu Khazraj. Banu Ausi ne Banu Khazraj bayina olutalo lwabwe olwali tutute emyaka emiwanvuko. Kati olutalo olwo n'ennyimba ezayimbibwa mu okolo lunaku zatumibwa Bu'ath. Abawala abo Aisha bye yaleeta yabaleeta mu makage Nabi taliwo nabi yarali ku nsonga za Islam nabi agenda okoma wasingana makaginga Aisha radhiyallahu anha alisa abawala babiri bakolobya bayimba bakubettali lwaina Qur'id Nabi sallallahu alayhi wa sallama wayingira nabaita ko mpola mpola fadhtaja'a ala alfirash nabi chavai baita ko nagenda ku kitanda kye nabi nawujjarako ni yesigama wahawala wajihahu nabinakyuse kyenyi kina kitunuza ku kisenge ne yibika nenga wawuliriza ennyimba ezali ziyimbibwa abana banabo buwala mumakaga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali tabuli busa mukwano gwe mukwano gwa nabi mfanfe Abu Bakari Siddiq nayingira fadakhala Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anha anhu Abu Bakari wayingira makaga nabi yasingana abawala bano nga bali mukuyimba Aisha radhiyallahu anha agamatinno fantaharani Abu Bakar chavanka yukira nge chukole chiraga nti Abu Bakar yaita simye chukola cha kuyimba era nabi Abu Bakar wa Maroka yukira Aisha radhiyallahu anha chava gobeza ko ne bigambo namugamba nti mizmaratu shaytani inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam owange Aisha oleta tya endere za sitani mumakaga mutume Muhammad sallallahu alayhi wasallam oleta ta onde endere za shaytan mumakaga nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabi yarasiri se byonne byaliwo nga uri Abu Bakari akayukira muwarawe Aisha ne ya Abu Bakari uyatuka ate endere zino enenyimba abawala zibali bayimba oziteekako ekigambo ekyo n'okuba era ng'ayagala basirike nabi sallallahu alayhi wa sallam fa aqbala alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nabi chavachuka naye jjake bulangi tubesuka nava ku kitege ku yaratunudi atunde na yorekeza Abu Bakar ekyenche nabi nagamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu intida'ahuma ya Aba Bakar Abu Bakari abo wala balekewe wagene maso neche baliko fa innaha ayyamu idin nyagala nkumanyise zino naku ze tulimu naku za idi ayyamu idi zino naku za idi nabi mweno hadith Aisha tugama nabi yako se chigambo ayyam nge chigambo ayyam chitegeze naku nga nyinji nga chisu ubilu antena yani banga yali idil adhuha kubanga idil adhuha ya idi inen naku nyinji inen naku nya yonga yo woboji baze oyongereza ke nakundala satu zokka zinakunya kati mweno hadith eri mu Bukhari Aisha radhiyallahu anha agamanti nabi ya mugamba ti da'ahuma ya Aba Bakar Aba Bakar abawana bareke bayimbe fa innaha chonyagalo manyi ayyama ituli munaku zaidi kati Abu Bakari
na sirika Abubakar linamanya nti wandibanga waliwe namulendale ekwatagana kukuyimba kubanga Abubakar okubeeranga yaziza abaana bana abawala okuyimbira makaga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngani nabi wali yarayi nako yiri mu jeyamanyu yandibanga yaramanya nti ennyimba zazizibwa atedera kitufu ennyimba ennyimba zazizibwa mu busilamu ennyimba zazizibwa mu busilamu nekiraga nti nabi watu yali yakisomesa mu kusooka Abubakar wajja okubaziyiza ate nabbi yaziyiza Abubakar awo ne wabeerawo ennamula empya nekiraga nti si nnyimba zonna wabula waliwo ennyimba ezaziyizibwa n'ezitaziyizibwa kakati nabbi annyonnyola Abubakar ennamula y'ennyimba ennamula ey'okubiri nti newankubadde ennyimba ezimu zaziyizibwa ne waliwo ezitaziyizibwa kuba abawala bano baali mu mateeka ga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku lunaku lwa Idi bakuba ettaali umakaga nabi sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiyallahu anha yatunyumize ebigambo bino Abubakar tiyazza ko kigambo kirira Abubakar natuula na yina awuliriza Aisha gama falamma ghafala gamazatuhuma akharajata oba fakharajata Aisha gamba obama lokukola obinyimba zaabwe nga bakuba n'ettaali lyabwe nga we kiri mu bitabo ebiraranga mu Nasa'i ne mu Tirmidhi ne mu Ibn Majah ne mu bakuba amataali ku lunaku olwa Idi obaamala okukola omulimu gwabwe gwali gubaleeteddwa Aisha gwe yali abaleese Aisha kyava abagamba mufulume ne bafuluma kati ekitundutundu kya hadithi nankubadde tennaggwayo kimaze otulaga enzikiriza yaffe mu busiraamu ku masanyu gaffe ku lunaku olwa Idi nabi sallallahu alaihi wasallama ekyo yasobola okukireka ne kibeerawo nga si yagambye abawala abo bayimbe oba bakuba ettaali wabala yali mukyalawe nekiraga nti Aisha radhiyallahu anha yayina yirimu endala gy'amanyi ku nnyimba ku lunaku lwa Idi oba ku ttaali zino ennyimba ezigoberera amataali ng'ate Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu naye ayina eyirimu endala gy'amanyi kati buli omu yayina yina yirimu gy'amanyi ng'eyawukala ne ya munne Abubakar yirimu gy'amanyi ku nnyimba ndala ne Aisha nyi yiri mu jamanyi kutali indala kakati bajja basinkana we basinkana nabbi yali omulamuzi mukaseera ako nalaga nti ettaali erikubibwa ku Idi nerigoberezebwako ennyimba ezirimu obulungi ezitalimu kuwemula ezitalimu bintu bya nsimattu ezitawiimu bintu bya shiriki ezitalimu kusukka komo kubeeranga osusse komo ezo zyandibanga zikirizibwa ero hadithi eno Aisha ajireta nga ajinyumiza batabi okubalaga nti enzikiriza yaffe mu busilamu ku lunaku lwa Idi tetuyina kubeera awo ng'abali kulumbe lunaku lwa sanyu lunaku lwa kulya na kunywa lunaku lw'ebyo bye tujja tusoma ekyo kimu nekiraga nti ku lunaku lwa Idi abantu musobola okufunayo bu anashidi ettaali lyammwe ne muliteeka mwe waka ne muliwuliriza nga muli awo mu maka gammwe ebbanga lyamalanga ettaali eryo terisusse komo temuli mu bigambo biwemula temuli mu bigambo bya shiriki kati ngoli yayimba n'agamba omuzadde Katonda wa wano ku nsi ebyo bigambo bibi abawali mbaffe abamanyi baffe mu hadithi eno baajyogerako ebigambo bingi nga balaga nti ennyimba ku lunaku lwa Idi ng'emabega waazo bakagulawunda aliyo ttaali nga zijjuddemu okutenda Allah n'okwebaza Allah tumazaako omwezi gwa Ramadhan n'ekisiibo n'okusaba Allah okubeera nga akkiriza emirimu gyaffe meseji erimu nga meseji yeri mu luyimba oba meseji eriyinza okuba ng'erimu okuwaana nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne baswahaba be ng'obuyimba bwebatera okubeera nga bayimba twala albadilu alaina mpaka gye kagwera n'obuyimba bulala obuyimba buyinza okubuwaana okugondera abakadde ababiri okubagulumiza oba obuyimba buyinza okuba nga buwaana okuyunga oluganda oba buyinza okuba nga buwaana okuyunga oluganda lw'omulirwano oba nga buyina emize emibi gye butuziyiza kati nga bali abayimba nti efitina mbi nnyo ensaala bulwadde meseji yalimu yali nnungi
abawali mu baffe bagenda maaso mu kugaziya hadithi eno nga batugamba ezi nyimba nga emabega wazo waliyo background ya tali zikirizwa kunako lwa Eid abantu basobola okufuna message ebuulirira wasobola okuba yabuulirira abasiraamu nga babuulirira ku swala ttaano okuzeekuumako oba okusiiba ennaku ennaku omukaaga eza sitati obulungi obuzirimu oba obulungi obuli mukola hijja n'ebintu ebifaanagana ku ebito webanga ye message eri mu kuyimba nga n'emabega waliyo background wattaali nga hadithi otujja tugiraba abawalimu baffe bagamba ebyo abasiraamu kiki obusiraamu omulyango weeguli ogubasumulula okusanyuka nabyo ku lunaku lwa Eid abantu batabeera nga abali mu lunaku lwaki olw'ennaku Aisha radiyallahu anha yagenda maaso n'okutunnyonnyola mweno hadithi ng'agamba nti wakaana yauma Eid yalabu sudani biddarqi walhirabi. Aisha agamba ku lunaku lwa Eid wakaana yaumu Eid, ekigambo wakaana yaumu Eid kiraga lil istimrar, kyalubeerera. Nekiraga nti ku lunaku lwa Eid basahaba abamu beekolangamu omulimu baali baki, be baali abaddugavu abaali ba mu nsi ye Habasha mu Ethiopia. Aisha agamba basahaba abo abaddugavu abafirika bo baali beekolangamu omulimu nga bajja mu muzikiti gwa Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ne bazannya emizannyo naye ng'emizannyo bagizannyira mu muzikiti nga Aisha wategeeza radiyallahu anha agamba wakaana yauma Eid yalabu sudani biddarki walhirab, abawalabu abo abasajja abo baali bazannya emizannyo egy'okukyangisa ebiso mu kaseera ako gye gyali emizannyo egiriwo. Aisha agamba fa imma saaltu nabiya sallallahu alayhi wa sallama, ebiseera ebimu nze kennyini nabuuza nabbi nasaba nabbi nga musaba nabbi anzikirize ŋŋende ndabe ku mizannyo egyo egyali gitegekeddwa mu muzikiti. Aisha agamba wa imma qaala li, ebiseera ebimu nabbi ye kennyini nnyini yajja n'aŋŋamba owange Aisha oli wano atashtahina tanzuriina, wandiyagadde ogenda okulaba ku mizannyo mu muzikiti. Emizannyo egyo nno gyali gisekeddwa ku muzikiti mu muzikiti ogusinga okuba ogwe bbeeyi kujimu ku muzikiti egye bbeeyi mu nsi yonna. Kyenjagala osooka omanye nti omuzikiti ogwo yali Masjidi Nabawi Alharamu Sharif, Alharam Asharif, omuzikiti gwa nabbi. Nabbi abasahaba beekolamu omulimu abamu ne bajja ne bateekateekawo emizannyo basobole okubeera nga batwaliriza olunaku luggweko abantu bafunye ku ssanyu ne kamwenyu mwenyu ku matama n'okusumulula obwongo ku lunaku lwa Eid. Aisha radiyallahu anha agamba nabbi tiyabagaananga. Aisha agamba nze kennyini ebiseera ebimu nasabanga nabbi nabbi onzikiriza ŋŋende ndabe ku mizannyo mu muzikiti. Ebiseera ebimu nabbi yajjanga n'abuuza Aisha atashtahina tanzuriina, wandiyagadde nyabo Aisha ogenda olabe ku mizannyo? Aisha agamba fakultu naam, namuddamu ne mugamba ye ntwala. Kati Aisha radiyallahu anha agamba we twagenda okulaba emizannyo agantino faadhhabani nabbi yantwala okulaba emizannyo ekyo ejo faakamani waraahu, nabbi kyava nteeka emabega we khaddi ala khaddihi, nenzirira ettama lyange nenditeeka ku ttama lya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nentandika okulaba. Nabbi ali mu maaso ga Aisha radiyallahu anha, Aisha ali mabega wa mutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, balaba mizannyo nabbi ye kennyini alaba mizannyo n'eriiso lye ery'ekitiibwa biayinihi sharif. Nabbi alaba abazannyi b'emizannyo mu muzikiti gwe n'atabagobaamu n'atabagaana ng'akozesa eriiso lye ery'ekitiibwa nga ne Aisha radiyallahu anha ayimiridde mabega wa mutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama alaba abazannyi b'emizannyo mu muzikiti ng'ettama lya Aisha itadde ku ttama lya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, nga kisuubirwa ti nabbi yakkakkanye ettama lye ne yeewetamu waati Aisha n'ayita ettama lye n'ayiteeka wano kapoozaako
ye pose na bidia ina jiba akoramu olonno bayimiride mu mulyango gwe nyumba yaabwe kubanga nyumba ya Aisha radhiyallahu anha yali ekwataganye n'ekisenge ky'omuzikiti gwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kati nabi yayimirira ku mulyango gwe nyumba Aisha alimabiga wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ati nabi yali maso ga Aisha bombiri libana bamize nnyo ejali jigenda mu maso mu muzikiti wahuwa yakul Aisha agamba okumanyanga twalaba omuzannyo twalaba emizannyo ejo akadde kaayitawo nabbi yatuukanga n'okuvaamu ekigambo ekigamba abaali bazannye emizannyo tidunakum ya bani arfada musembere sembere ekeero abange mmwe batabani ba arfada nga arfada kika ekyali ky'abantu abaali bawangaliye baali bave muhabasha mwanu mu Ethiopia yabagamba dunakum musembereno dun musembere mushara wanga asoro kulaba kumiza nnyo jamwe asoro kufuna kamwenyu mwenyu asoro kubenanga afuno obuomerevu bwesanyu lyorunaku runo Aisha radhiyallahu anha yatuko kutunyumiza ekigambo ekyo tinabbi yatuka manoka ati mudunaku musembereke eno ya bani arfada Aisha agamba basembiranga nenda babulunji hatta idha malaltu okutuusa wennakowa ngamaguru gafuyiridde akaseera kagenze qal nabbi yatuuka okungamba hasbuki owange Aisha kyorabyeko kikumalira kati kyomayo kyokukyomazako kikumalira kati mumbeera ekyo nabbi yabuuza ekigambo ekyo hasbuki mumbeera y'okwagala omubuuza waffe Aisha omatidde kyolabyeko kikumala ofunye kusanyu ofunye kamwenyu menyu korona kulwa idi Aisha agamba kultu naam namuddamu ne mugamba ye nabbi kati kyenabyeko kimala qal Aisha agamba nabbi kyavangamba fadhhabi kati daye waka dayo mu nyumba yo kyolabyeko kikumala ebyo nno byaliwo oluvannyuma lwa swala ya idi nga n'okulya kuwedde hadithe ya jagala eri mu Bukhari ne mu Muslim ne munnasai ne mu ahmada hadithe yebijigiba mu bingi kiraga tukuruna ku rwayidi munzikiriza yafe y'obusilamu munzikiriza yafe y'obusilamu kuruna ku rwayidi tukirizibwa okubeeranga waberawa abatekedde emizannyo egitaliimu bwononefu egitaliimu buseegu egitaliimu bikola bya bukaba oba bagitegekedde muzikiti oba kumpi n'omuzikiti oba mu kifo kyonna kyonna nga kisobola okubeera nga kiwa abakyala ekitiibwa kyabwe nga nabbi we yajja ne Aisha namugamba Aisha sigale emabega wange Aisha n'asigala emabega wa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama namusiikiriza abasajja omukubako amaaso nabbi n'ayagala ako yaba akulembera mukyala we Aisha radhiyallahu anha ng'akabonera akalaga nti omukyala asigaza n'ekitiibwa kye asigaza ne hishima hishimatu nisai omukyala asigaza n'ekitiibwa kye eky'obukyala kati wetufunayo abantu abasobodde otutegekera emizannyo nga gisobola okutambulira ku nnono zaffe ez'obusiraamu wetuba nga tufunye abasobodde otutegekera emizannyo nga gisobola okutambulira ku nnono zaffe ez'enzikiriza yaffe ngaffe abasiraamu nga tekigenda kuviirako ate bwononefu abantu abo tubaaniriza kubanga baganda baffe bangi mu busiraamu yidi we bamala ojirya ate bagenda mu mizannyo egiri haramu bagenda mu bikujjuko ebirimu omwenge bagenda mu bikujjuko ebirimu okwatirira abakyala bagenda mu bikujjuko ebirimu obwononefu lwaki bagenda mu bikujjuko ebyo kubanga abasiraamu babuliddwayo abateerawo emizannyo egy'obusiraamu wetwebaliza Salamu TV Salamu TV yatuula n'etulowooleza etuleetera emizannyo egimaze okukwatibwa ku ntambi negiteekebwa ku butambi omuzungu ye gyayita firimu omuzungu yagiyita firimu naye emizannyo eyo giba gizannyiddwa negikwatibwa ku butambi ne baleeta ofunemu ekyokuyiga gwagenda okubeera ku Salamu TV baleeta emizannyo nga girimu ebyokuyiga baleeta emizannyo nga giriko ebyafaayo by'abannabbi baleeta emizannyo nga girimu ebyafaayo by'abasahaba
baleeta emizanyo nga girimu ebyafaayo byabayimamu bafaabana n'abantu abaliko ebyafaayo b'obusiraamu egy'emizannyo mirungi nnyo abasiraamu okugijjumbira tufunemu mumeseji etuzeera eddiini yaffe ey'obusiraamu kubanga Sanamu TV kyekola okutuwa okutuleetera emizannyo egyo nga gikwatidda ku butambi kiriko obujulizi ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tewaaliwo obutambi era nsuubira lwakubanga waaliwo ebyuma ebikwata obutambi oboolyawo bandibadde bakwata emizannyo egyo ku butambi naye emizannyo gy'omulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gyali gya fiziko nga gwe kennyini ogenda ne weerabira webabeera nga wali wasobodde otteeka emizannyo egiraga obulungi bw'okugondera abakadde emizannyo egirungi emizannyo egikwatagana ku kugulumiza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ba alu bayiti abantu b'ennyumba ye emizannyo egy'okwagatagana mu kugulumiza basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'emizannyo emirala mingi egiyigiriza egituzeera eddiini y'obusiraamu abantu abutubaaniriza lwaki omanyi obusiraamu neetaavu abantu bangi nnyo tebamanyi ngeri gye balina kusanyukamu ku lunaku lwa Idi abantu bangi nnyo tebamanyi ngeri gye balina kusanyukamu ku lunaku lwa Idi kati nga beetaagisa abawalimu bajje babannyonnyole enzikiriza yaffe ey'obusiraamu eyogera etya ku kusanyuka kw'olunaku lwa Idi obujulizi obulala ku nsonga efaanagana ku etyo era ojja businŋŋana mu Bukhari ne Muslimu nga Aisha radiyallahu anha lumu Urwa ibn Zubayr Urwa ibn Zubayr yajja wa Aisha radiyallahu anha namubuuza agamba nagende wa Aisha nemubuuza kubikwatagana nonaku lwa Idi faqalat nagamba lakad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yakumu ala babi hujrati yanyumiza Urwa ibn Zubayr tobanga ibn Zubayr zake nyini nakulabira mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngayimiridde ku mulyango ogwawula ekisenge kyange n'omuzikiti gwe wal habashatu yal'abuna biharabihim wa biharabihim nga nabbi ali mukutunuulira abasajja abave habasha abasajja abali abaddugavu abave habasha nabbi yabalaba nga bali mu kuzannya mizannyo gyabwe biherabihim fi masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nga bazannyira emizannyo gyabwe mu muzikiti gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kaseera ako tewaaliwo kifo kitukuvu okujjako omuzikiti tewaaliwo theeta tewaaliwo kamera zino zikwata mizannyo negizikwata ku ntambi nebaleekira abasiraamu ne balaba mu nyumba zaabwe ng'abantu bali balina kugenda muzikiti bali balina kuzanyira muzikiti kati abasajja bano abasahaba bannabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama basobola okuzanyira emizannyo gyabwe mu muzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi njagadde okukulaga ekitiibwa ky'omuzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye nabbi yabakkiriza okutuula kati mu nzikiriza yaffe mulimu almaza asurur walfusha fi dini alislam fihi sururu walfusha mu dini y'obusiraamu mulimu essanyu mulimu ebintu ebisumulula obwongo bw'omuntu omuntu mulimu eddembe n'emirimu mulimu peace and freedom mu dini y'obusiraamu ebyo bina binatubiiga ku nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam Aisha agamba nabbi we yayimiriranga ku mulyango gw'ekisenge kyange yasituruni biridaihi nabbi yakwata essuuka ye giyeebikkirira nabbi nambikkirira ne ntandika okulabira wano ku kibegaabega kye nga ndaba emizannyo ng'abasajja abali eri tebandaba naye ng'ate nze mbalaba bulungi okukulaga nti omukyala w'aba agenze mu mizannyo ayina okwambala mu nnyambala ey'okwebikkirira si buketekete si kwegalabanja tukijja mu hadithi eno eya Aisha radiyallahu anha Aisha agamba nabbi yasturuni biridaihi yambikkirinanga essuukaali likay anzura ila laibihim thumma yaqumu min ajiri Aisha agamba nabbi yambikkirinanga essuukaali sobole okulaba emizannyo bulungi nga bayite bandaba
nsobole okubeera nga ndaba emizannyo gyabwe bulungi. Aisha agamba thumma yakuumu min ajiri, Aisha agamba ekyamuyimirizanga mu mulyango yayimirirangawo ku lwange kubikkirira nze nsobole okulaba emizannyo bulungi nga tewali musajja n'omwankubako liiso. Olw'ekitiibwa ky'abamaama baabakkiriza n'ekitiibwa ky'omukyala yenna, nti omukyala yenna yisigala nga alina kwebikkirira, alina okuba nga yeebikkiridde. Aisha agamba hatta akuuna ana allati insarif, natuuka okubeera nga zeke nnyini nnyini nze akooye, nga nabbi si yakooye kugamba nti Aisha nkooye nyagala kugenda. Aisha agamba zeke nnyini nze natuuka okukoowa nga ndaba kyendabyeko ku mizannyo kimmala. Aisha agamba faqad taqdiru qadra aljariyati alhaditha sinni harisata ala lahwi, Aisha agamba osobola okugereegana n'emyaka gy'omuwala omuto anyumirwa nnyo ebyamasanyu gy'emyaka gye nalimu. Nekiraba nti bino Aisha yabinyumyanga emyaka gye gigenderedde, abinyumiza Urwa ibn Zubayr. Kali Aisha yakubira Urwa ibn Zubayr ekifaananyi, njagala okuba ekifaananyi ky'omuwala omuto anyumira ebyamasanyu. Egyo emyaka gy'abawala abato abanyumira emyasanyu gy'emyaka gye nalimu, nange okubeera nga nabbi namusaba ngende ndabe ku mizannyo egyali mu muzikiti ku lunaku lwa Idi. Nabbi nanzikiriza ngende ku lunaku lwa Idi ndabe ku mizannyo, ne nabbi n'agiraba ku lwange. Aisha radiyallahu anha, watu watunyumya mu haditha yeri mu Bukhari ne mu Muslimu ne mu Nasai. Abasajja abo abazannya emizannyo ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haditha eri mu Muslimu ne mu Nasai ne mu Ahmada ne mu Bukhari, ate yetuusibwako Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira agamba dakhala Umaru, olunaku lumu Umar bin Khattabi radiyallahu anhu yayingira mu muzikiti, walhabashatu yalabuna fi lmasjidi, nasiŋŋaana ng'abasahaba bannabbi Muhammadi bano abaali bava e Habasha bafirika banno baddugavu bannaffe, abasiŋŋaana mu muzikiti bazannya emizannyo gyabwe egyo mu muzikiti. Fazajarahum Umaru radiyallahu anhu, Umaru n'abakayuukira nga alaga nti ekibi nnyo okuzannyira mu muzikiti emizannyo gino ku lunaku lwa Idi. Omuzikiti mwagala gufuula kitagasa, omuzikiti mwagala gufuula kizannyirwamu. Nabbi wa yali mu nnyumba ye n'awulira Umaru bin Khattabi radiyallahu anhu nga Umaru akayuukira abasajja abazannyira emizannyo mu muzikiti ku lunaku lwa Idi. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nabbi naafurumayo gye yali najjeerya Umaru bin Khattabi radiyallahu anhu naamugamba, owange Umaru daahum, ya Umaru, owange Umaru abasajja baleke bazannye emizannyo. Fa innama hum banu arfada, tokimanyi nti abo babanu arfada bava mu kika kyaba banu arfada, yani ekika ekinyumirwa emizannyo. Nekiraga nti nno wabeerawo ebika oba tribes ezinyumirwa okubeera nga gizannya emizannyo, okubeera nga gisanyusaamu abantu, gikola waawo kazannyiikiriza abantu basanyukeko, abadde yeesibye emitaafu asekeko feeseete. Basahaba nno Abawarabu kyandibanga ekyo tekyali mu mbeera yaabwe nga bo Abawarabu okubanga beekolamu omulimu, Bawarabu bannaabwe babazannyiremu awo emizannyo, naye kyali mu nkola y'Abafirika kubanga babanu Arfada kika oba tribe eva mu Afirika, wane mu Habasha, wane mu Ethiopia, birali mwava. Basahaba abo baaliyo bangi nnyo e Madina, baaliyo bangi nnyo era basiramu, kati bayingira obusiraamu ne bakkiriza Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kakati bo baalinamu enkola yaabwe nga balinamu enkola y'okuzannya emizannyo. Webazannya emizannyo egyo mu muzikiti gwa Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, nabbi n'atabaziyiza, Umaru n'ajja okubaziyiza, ate nabbi n'aziyizaamu Umaru. Nekitegeerekebwa mu nzikiriza yaffe ey'obusiraamu nti mu nzikiriza yaffe ey'obusiraamu tukkirizibwa okulaba emizannyo, tukkirizibwa okulaba emizannyo nga we tukkirizibwa okuwuliriza amataali ku lunaku lwa Idi mu hadithi gyetwakulembeza okulaba eri mu Bukhari ne Muslimu ne mu bitabo ebirala ku lunaku lwa Idi. Nekiraga nti enzikiriza yaffe mu busiraamu etunnyonnyola nti ero ly'ekkomera lyaffe.
kati abadde bamanyi nti nno addunia sijinul mu'min, eddunia eno kkomera lya mukkiriza kituufu, eddunia eno kkomera lya mukkiriza, naye nabbi yajja okunnyonnyola ekkomera lyaffe lirimu ebyo, ekkomera lyaffe lirimu amasanyu g'olunaku lwa Idi, ekkomera lyaffe mulimu okusanyusa feesi n'okusanyusa amaaso, ekkomera lyaffe mulimu okusanyusa amatu kwe kuwulira ku nnyimba nga zikubibwanga emabega waalyo emabega waazo waliyo ettaali. Kubanga ekigambo Aisha kyakozesezza nti abawala bali tuganiyani baali bayimba kiva mu kigambo alghina, gina z'ennyimba. Kati abawalimu tubeebaza abagezezzaako kugenda maaso n'okunnyonnyola abantu okubanga abantu mubaziyiza okugenda mu myuziki, mubaziyiza okugenda mu bikeesa, mubaziyiza okugenda mu bidongo, ne mubateerawo ekkubo ettuufu ery'okusanyukiramu. Bannange, obusiraamu tebukkiririza mu ebyo mu bidongo, mu bikiri, mu myuziki, mu bidongo. Obusiraamu ffe bwatuteerawo ettaali, ffe obusiraamu bwatuteerawo emizannyo. Kakati we tuba tufunyeyo abasiraamu abeevuddeyo ne bazannya emizannyo, oba ne giyinza okuba bayinza okuyita Salaamu TV, Salaamu TV ejo egikwate live nga bagiweereza ku screen, tusobole ogirabira mu maka gaffe, oba babirawo abatagisa emizannyo ng'emizannyo egyo giri discipline, giri educative, giyigiriza omusiraamu eddiini ye, giyigiriza omusiraamu okwagala eddiini ye, okwenyumiriza mu busiraamu kubanga omuntu ali proud yenyumiriza mu busiraamu. Emizannyo ng'egyo obujulizi webuli bwe tulabye n'obulala bungi bwe tuleseeyo obutulambika enzikiriza yaffe gye tulina okubeera nga tutambuliramu ku lunaku lwa Idi. Si kya mu busiraamu omuntu okubeera nga olunaku lwa Idi lutuuka ate n'obeera nga atasanyuse. Ekirala kye tulina okumanya ku lunaku lwa Idi nti olunaku lwa Idi lunaku lwakulya na kunywa. Tulaba Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama weyatukubiriza okutoola zakaatu lufitiri, ng'ensonga eya zakaatu fitiri ziri ensonga bbiri: tuhuratun liswaim min allagwi warrafath. Zakaatu fitiri yajja kutukuza gw'omusiibi, ekutukuza amazambi g'oseereddemu mu ramadaani yo, naddala gakwatagana mu byobuseegu, walabye abakyala bambadde obukuta obukete, abatambula obukunya, waliwuliza myuziki, ebintu ebyo wabadde olinawo otudda nga waliwo omusajja anywa sigala, ennyindo yo newunyiriza kumuka gwa sigala, ebyo na byonna byakusobyeko nga wasiibye. Kati zakaatu fiti eno gy'osasula etukuza ekisiibo kyo. Naye ensonga ey'okubiri nabbi gye yatuwa, nabbi yagamba watu'matun linmasaakin, zakaatu fitiri kyakulya ky'abantu ba lunaku lwa Idi abeetaavu nabo basanyukeko. Nekika nti olunaku lwa Idi lunaku lwakusanyuka nabyakulya na kunywa. Lunaku lwa Idi osobola okusanyusa akamwako n'olubuto, akamwa kasobola okusanyuka n'olubuto ng'olidde n'onywa ebyo singa okwagala. Naye abaffe n'amatu gayina osanyukako nga hadithi wetugirabye, abaffe n'amaaso gayina osanyukako nga hadithi wetugirabye. Kati we tuba tufunyeeyo abasobodde tuyamba ne batuteekerateekera emizannyo egiri Islamic nga tegiriimu bwonoonefu, tegiriimu kwambala bukete, tegiriimu kwa kunama, abakyala ne batuula bokka n'abasajja ne batuula bokka, nga giriimu Islamic law oba ekiraba mu Sharia egyo emizannyo tujaaniriza okubeera, kubanga emizannyo egyo ginaayitirira. Abasiraamu baffe tebagenda kuddamu kugenda Mwanzenwa, abasiraamu baffe tebagenda kuddamu kugenda mu White Nairo, abasiraamu baffe tebagenda kuddamu kugenda mu Theatre muli abantu abambala obukete, abasiraamu tebagenda kuddamu kuwuliza myuziki, abasiraamu tebagenda kuddamu kugenda mu bikiri. Naye lwaki abasiraamu basobola okugenda mu bintu ebyo? Kubanga abasiraamu temwekozeemu mulimu kubeera nga muteekawo ebiyamba abasiraamu okubanga basanyuka mu busiraamu mu Idi ya kunaku lwa Idi, mu nsanyuka ya Sharia, mu nsanyuka ey'obusiraamu. Kandawekito obujulizi buno bwe tulabye
Nobole la banja mwani mbafu bagenda butu bulideyo jitubeda mu mizikiti butu laga enzikiriza ya fimu usilamu. Abafu musilamu enzikiriza ye mugamba kusanyuka ata kuna kura idi. Wetu yotu ino kusanyuka baganda banga bakiriza mbe wazane sokwe wazaye na okugenda mu bikujju kebiri haram. Ngati tumazo kulaba nti tuina makubo gafagali halali. Aga sharia, sharia yu usilamu gia tutela wu. Nabi Muhammad gia tujira na go. Banangate musuke nsaro saro za Allah ne mugenda mubali. Obala mugende mwebi bitusomye ebitufu wetubanga bitutwereddwawo tusobola okubeera nga tetunyiza Allah subhanahu wa ta'ala. Mukirize tukome wano onakorwa lero tuddo mulundi omulala olundi insha Allah ta'ala nga tongera okuba tochi mu nzikiriza yaffe y'obusiraamu. Kubanga enzikiriza yaffe y'obusiraamu ngazi tekuma ku tauhidi yokka eyingira ne mu byetu yino okukola. Ngawe tulabye kata abasiraamu bangi basobodde okubeera nga bategeera ki ekyokkola, tujja kukoma wano olunaku olwaleero biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Tubeebaza okwekuumira ku lutimbe lwaffe Salaamu TV. Sigadde nga ne muganda wammwe Sheikh Bashir Sentamu, tusinkane omulundi omulala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa akhiru dawana walhamdulillahi rabbil alamin.